Ngamba mchala mikwano. Abamu mwafunye video yange, nendoza nalemeddwa okuba nnyonnyola obulungi, kamba nnyonnyola obulungi. Kitufu abaana babonaabona. Era abamu embeera eyo twali tujuyiseemu okitegeera. Naye nze nabadde ngamba bano abaddira vidiyo z'abaana oba odiyo ya mwana n'agiteekamu zi sawundi ezitiisa. Kiki okola ennyo ekyo bw'otyo? Kiki ky'obuluubirirwa mbu olwo oba omuyambye ennyo okuteekamu zi sawundi ezigunda tudu omunyonyi bukaaba wuliriza munnanga ali eyo ku mannyuku osirwa. Olowooza Katemba omufudde firimu. Oli no yagambye mbu olwo yali oliko tobitegeera abaana babonabona. Kituufu abaana babonabona. Teri mwana agenda mu kweti omaani n'akomawo nga kumanya okufa bakomawo gw'otukuuma nga tuli balamu okungula bannumbwa ggwe emirundi ataano mbu bafa bafa teri akomawo bulijjo gw'otukuuma gw'otuzanga e Uganda nitumanye tuddayo osiriwala mulabi waliwo obuvubuka buli busatu akala kali Doha kata obubiri buli mu Emirates bwe bukyasinze okukola audio z'ekisiru ezo. N'ebimu n'oluusi tebiba bya ddala. Oluusi agudde oba kubadde mu Kenya oba mu Tanzania nga sina mu Uganda n'abikuliriza. Lugamba bannange. Ono amufodayiti abeerangayoko. Wuliriza gundi ali buli busatu. Akala kali Doha obubiri buli mu Emirates mba mwe mulekera awo. Mulekera awo ono si Katemba. Si Katemba si firimu zo funa ebyokkola. Oba Heineken yakubye nywa Rolex okakane. Nywa Rolex okakane gula sabuni okakane. Abaana beesonyiwa okwongera nga video audio ng'ozongera mu Katemba. Banaye tulekeemu abantu abamu tuli bakoowu. Kitegeera. Addira audio omwana amaze emirimu gye agenzekawo ku Facebook alabye bano baasimanyi tugumye strike stop the car n'asekamu. Nagakangendeko ku WhatsApp driver Grace. Tu Grace amufiriza amuweereza audio bana abazitadde mu Katemba agifudde firimu asiruwala. Muli basatu. Bantu mwe mulekera awo. Akala kali kata obubiri buli mu Emirates ibana ye mulekera awo. Mulekera okugira ebintu byaba ne mutifula Katemba. Nabiteekateekamu ebintu walumba ezaaya wenna wenna bintu bigunda kwegamba odi ogenda okugimalako nga wenna weefukidde nga bikususeeko omwana n'asula nga tinatoka ku makya ayinokera ategeka abagendwa okusoma n'aba breakfast abafumbire naye yasuza atunula lwa odiyo yogo musiru gwe ogifudde Katemba ogifudde firimu mulekeraawo ate n'abamu mukola odi ezitaliiyo. Naramu mukola odi ezitaliiyo. Ne mugira oba oli yabadde mu Nigeria oba yabadde mu ki n'otandika okissa ku Uganda. Gavumenti etuyambe, gavumenti etekuma nnyo ku gavumenti ekuyambe. Abafiripino ba Indi, ba Nepali, ba Bangladesh, ba Nakenya ba Tanzania nabo bakaba gavumenti ebayambe. Batama ne gavumenti etuyambe. Gwakamenya olugalo ng'okitayipinga mbwa ggwe. Abantu abamu bane mutama. Gavumenti etuyambe. Betusanga mu mayumba bali bawa ba Ethiopia nabo bakaba gavumenti ebayambe. Munatama ne gavumenti etuyambe. Bannange. Mutama. Ebintu ebimu baddala kituufu. Naye mmwe ababiteekamu katemba ne muwoza ntambuliza vidiyo. Nga mubitadde mu Katemba. Ebintu bigunda, bino bikola bitya, kwegamba, wenna wenna n'owulira nga, nga bikususeeko. Omwana agenda ku social media, abaana basinga bali mu bimu bakozesa smartphone zaabwe. N'agenda ku social media, kwegamba, stress agirina ekikazi kimumazeeko emirembe, agenze ku social media ali ku batugume stop the car, alabe video za sabati zaaba amaddu atankiika asekamu, agenda ku WhatsApp, asanga bukodyo obwo, obutaddemu Katemba nnyo. Baneye mulekeraawo. Oba Heineken yakubye nywa Rolex okute. Tuuza k'omutwe gwo ogutalina byakukola. Tuuza. Abaana beesonyiwe. Lekera okukola vidiyo ng'ozitekamu Katemba. Lekeraawo. Baneye tuyambe. Lekeraawo. Fa abantu abamu ebintu tubinamu experience tubibaddemuko.
Fetula bubola bango kungula banno kitegera. Obo kungula banno. Obozi obayamba obayamba nyolo obayambye. Obo bayambye. Mbwa mwe mulekera muli basatu. Ate muli balenze singo kwase na kusinga abadde mwalo gamba kali. Naye mwe ne mwe fulashi.